Obweraliikirivu bweyongedde oluvannyuma lw'ekifaananyi kya Barbie Itungo Kyagulanyi mukyala wa Bobi Wine okureliizingibwa we baali bamukwata. Kyokka ate ekisinze okubeera nga kyeraliikiriza abantu ke katambi ak'obuseegu akayinza okubeera nga kaddirira okubeera nga kareliizingibwa. Lwaki njogera bwe ntyo? Kigambibwa okusinza ku statement Bobi Wine gye yakola ku Facebook page ye ne Barbie Itungo Kyagulanyi, okusinziira ku katambi ke yayogereramu, yagamba mbu abasirikale bajja bansanga nyambadde night wear ya Bobi Wine, kubanga okusinziira ku ye bwati bwe yagamba, n'agamba ne bamuyuza blouse. Sisuubirayo mukyala agenda kwebaka ng'agenze night, budde bwakyo n'ayambala night n'ateekamu akaleega. Nedda, agamba bamuyuliza night ye ne bamukuba ebifaananyi nga bamaze okubeera nga bakola ki, bayuza night ye oba blouse ye. Amakulu mu kyo bibeera bifaananyi bya buseegu. Kati ekiro ekikeeseza olunaku olwaleero, ekifaananyi ekisookera ddala bwe baali bakwata Barbie Itungo Kyagulanyi kifulumye, naye nga kiraga waliwo omusirikale yali ayimiridde awo ne mukyala wattu ng'atudde wansi ku ttaka. Kati obweraliikirivu we buli, obutambi oba ebifaananyi eby'obuseegu tebiifulume ebya Barbie Itungo Kyagulanyi. Awo obweraliikirivu we buli, awo weeraliikirivu we buli, tetumanyi kikigenda mu maaso. Okusinziira ku Twitter handle eyareleasinze ebifaananyi binene, egamba mbu eno ye moment Barbie Itungo Kyagulanyi abasirikale bange we baamukwatira, naye era ye twamuta olw'ensonga yali helpful oba useful eri abasirikale, mbu yali wa mugaso nnyo, yakolagana wamu n'abasirikale okubeera nga ayambako abasirikale okumanya Bobi Wine gy'ali. Okusinziira ku statement bwetyo we yabadde. Kati saagala ontuuze mu bigambo ngambe nedda ekyo si kituufu, nedda ekyo kituufu, ekyo si kituufu, ekyo kituufu, nange simanyi. N'okusinziira ku statement bwetyo yabadde egamba nti yali wa mugaso nnyo okubeera nga ayambako poliisi okubeera oba abasirikale abo okumanya Bobi Wine wa gye yali ali. Paka kati mukimanyi mulungi nti yatenda kubeera nga akwatibwa. Naye wano ku SMX Media ngenda kusigala nga nkuwa updates ku buli kimu ekivaayo, kakabe katambi, kakibeere ekifaananyi. Gwe ky'onokola, subscribing nga notification bell eyo, ebisigadde obitulekere.